kale tunyikirire nnyo ebina by'Obwegassi. Ekirala, twettanire nnyo okutendekebwa. Bulijjo bw'oba olaba ng'olina ky'okola, yongerako nnyo omutindo, noonya omutindo. Ensi eno yakuyiiya nnyo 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 nnyo. Era lowooza nti njize kiwedde ekitekisoboka. Buli lunaku oteekwa okuba ng'olina ky'oyongerako. Olunaku oluyitako nga tolina ky'oyongeddeko lukusaze. Abaana bagenda kuyiga empisa embi. Abaana byonna kati bigundi bigeemu gundi bigeemu gundi bino ndaba bijjudde. Bayimirira n'ebweru. Bwe balabira firimu, bwe balabira emipiira, ne tubeegayiridde mugezeeko ku baana baffe. Abaana si bamwe mwekka, abaana ba ggwanga, ne mugezeeko okutangira abaana emize. Ensi sipiidi gy'eriko esusse, ate buli lw'okulijja n'ebiki ebibi n'ebirungi. Supervision supervisory committee etambuza bulungi emirimu, vetting committee emirimu etambuza bulungi, naye ate bammemba nga bagayaavu mukola ki? Mukutereka. Kubanga bwe bayita emisomo, bamuleeta emisomo, muteekamu bakulembeze bokka, ate bammemba ne mukola ki? Mubirabira. So education and training programs okuzimba capacity y'abantu okwongera okumanya amakulu g'okutereka n'okwewola gireme kukoma mu bakulembeze bokka, wabula ki ne mubatereka. Ebibiina ebyo eby'Obwegassi twalowooza nti buli mwaka tujja kubeerako n'akaffe kye ku ssaza lyaffe lino erya Kyadondo. Olwaleero nga tuzze otutongoze otongoze Kyadondo ebibiina bya Kyadondo nga bigenda kuba buli mwaka nga bikuza olunaku lwabyo. Si kyangu kutandika bintu ng'era bw'olaba nti leero tuli batono, naye lumu mu myaka kumi egijja olijjukira olunaku luno era ow'ebifaananyi, making sure nti ebifaananyi obirina, ng'olunaku luno lukutteyo nga ne Buganda ekopi Kyadondo okufuna Buganda Cooperatives Day. Webale nnyo butatirira Kabaka.